Assalamu alaikum. Imaam omukyala nga si musiraamu nga mbeera naye waka nga nfumbira n'emmere ekisiibo kyange kiramulwa kitya era emmere egyakumba mu kisiibo oba butaali eramulwa etya? Oba omukyala musiraamu oba si musiraamu kasita mubanga muli mwenna nga temuli bawoowe byebimu bwetulowooza olwokuba olina kadija oba hafisa nti kiri kaleko byebimu. Omusiraamu n'atali musiraamu kasita mubanga temuli bawoowe muzanyira mu liigi yemu temulina njawulo talina kubeera waawo tereeza jamaani. Buli wobanga olina omukyala nga temwayita mu mateeka ga Allah tabaraka wa taala kitegeeza nti obufumbo bwomwe buliwo mu mateeka ga shaitan aga Allah temugagala naye nga Allah talina kyabeetaaza kirya okutereeza. Kakati yaga nti okusiba kwange tekukosebwa, afumba futaali afumba ki nga lwaki tekukosebwa? Kubanga ojja kusiiba ate ojja mumwetaaga. Ye muntu awo obudde olugoye n'alwoza n'alwekebejja n'akebera lwa wayiti n'alwekebejja nnyo n'alusunsula n'aluwa obudde n'amaliriza nga ayanise embisooto. Kubanga okusiiba Ramadani emisana enjala eyo ewuuba n'oguma, nyonta n'ekuyitamu n'oguma, enkalamata n'oguma, amakulu oli mukunaaba mazambi zinaagenda okwera 5 ez'ekiro ng'ate weevuluze maki mazambi. Kati ogamba otya nti nno ebyakufumbira byonna tebirina buzibu gy'oli? Birina obuzibu bw'amaanyi eri okusiibako. Tabuka lumu osalewo ogambe nti nze omuntu ng'alina omukyala si muwoowe alina kwesula mukamba yaaya okutereeza awo. Bw'ateesula mukamba yaaya awuza tujja kutereeza abaana ne bayingira siniya 4 ne bamala siniya 6 ne bamala university ng'ali tujja weekumimu ogutaako omulundi ogwo gwe nti kati eno operation kutereeza bufumbo sigiyimiriza. Ate bw'ogenda mu bamasheekhe bye bakusomedde byossa mu nkola so simbu bw'oyagala bibyo. Kubanga oli ajja n'akubulira n'ombulira byalina okukola aga nti katolabye nzize kutereeza busiraamu ate munnemesa kati kanzireyo mbeerera awo. Ye ayagala okujja otereeza obusiraamu ayagala yaba atusomera byayagala. Kati mbadde nteesa ku Lwokutaano zina omukyala mutuwo tusabye wano ejjuma naye njagala kumanya sente z'okuwa meeka. Si gwotubuulira amateeka g'eddiini tisooka okwata omukyala omuzzi gye wamujja. Bw'aba si muzito atuweyo emyezi 3, bw'aba muzito olinde then mukole netawuba tyoke tubabo. Naye kakati olabye nze sibisobola, tetujja kukola byosobola. Eno ddiini si yaffe nti kati tubuliremu byosobola nti nsobola ABCD nti kale leeta tukole. Era kati nga be baana baliwo ngalamanzaani eneetera ng'oli muwalimu ng'olimu olufere okola mane otula butuuzaawo abantu bajja okuwowa nga okola ki? Kubanga abamu baba baagala naye ngaayagala kuwoowera ku ye byategeera so si ebyeddiini. Eddiini si yaffe, tulina kukusomera amateeka agafuga okuwoowa so si gwe otuwe byoyagala era bye tuba tukolerako. Baseeka bannemesezza banyira kutereeza ddiini yange baŋŋamba bizibu byokka. Bamusomera amateeka g'eddiini ng'ayita amazibu ye ayagala tambulire ku bibye. Eddiini nga kijja kityo okubanga tugikolamu ennongoose. Ebigise bya paliyamenti yo terina buzibu batuula ga nti leteeka tulijjeewo kati ate ne baleeta eddala. Ffe situkirinayo mu Quran al-Karim mu ahadithi za Nabbi sallallahu alaihi wasallam hatta aqwalul ulama tetukolamu nnongoosereza. Naam. Imaam muzirizibwa okugaana omuntu okusiiba olw'okuba manyi nti tasaala oba okugaana omuntu okusaala olw'okuba ali wa musajja atali musiraamu?
tomugana kusiiba olwokuba tasaala, mukubirize kusaala. Kati baba asiibye mukubirize ate neswala agireete, naye tomugana ate. Bajamaani, bino ebintu byokugenda ewa Allah kifaanagana nga muntu agudde mu kinnya naye nga waliwo akagwa kwasobola okwekwata neyesika, ate nakutuuka kutulawo. Kati gwosiibiraki? gwe tasaala, oyambala bubi, kati osiibira ki? Ako akokusiiba kayinza okuba ke kagwake kwagenda okwesikira, kakana afune n'akagwa kokubiri eswala. Tomumalamu maanyi, muyambeko ate. Tokkirizanga omuntu gwosanze nga mu ddiini ye ayinawo 5% ate nayo nogimusuuza. Mulwaneko agende ku 10%. Bwaba ali ku 10 mulwaneko agende ku 15. Niyaba muffe neka 5% kayinawo akamutamisa. Kati lwaki osibala manzaani nga tosaala? Birina birekeredda. Ffe tubeera ku mizindaalo eno nga tusoma kutuba ku Lwokutaano, bo bamashekhe batugamba nti alina omukyala nga simuowo sibira bwereere. Eyo message enasigala nga ejja bwetyo, naye tekitegeeza nti genda olye. Si kye babategeeza. Tokkirizanga akagwa konna akaba kakyaliwo okukata, kubanga bw'osinga okeesikirako noweyamba okuyinza okufuna omukisa oguva mu lunnya luwagwamu. Twasomako wano kissa omu ku bamashekhe yali atambula mu ddungu n'agwa mu babbi. Bivubuka by'amaanyi ne bimubba ne bimwogoloza. Ensolo ye kwatambulira, emaali naki. Kati baba batudde bagabana emaali ne bagwa ku mmere ye yali asibye ng'enjala ebaluma, ne bayimiriza okugabana emaali balye. Kati Sheikh yali atudde eri, bamaze omumubba talina gy'alaga. Nalaba omwami omu nga ye atudde eno talya. Kwe kumbuuza gwe nga tolidde ne banno. Namugaa nze nasiibye leero lwakuna. Wangisebo nasiibye leero lwakumeka? Lwakuna. Namugaa nti swaimun wa saariqu, gwosiiba ate ng'oli mubbi kondo. Namugaa nti oza kubba bubbi, ate bw'oleeta effujjo mbw'olemera emaali n'okukutta tukutta, gw'ojja kuwoza kubba kwokka. Ne baawukana. Naye nga tebanawukana yamukuba akawa, namugaa nti ekyo manyi kyekitegeeza nti tokkirize obuguwa bwonna okuggwawo, funangayo akagwa ne kasigalawo. Ako kookola ak'okusiiba one time ojja kuva mu byokubba. Wayita emyaka ng'ebiri, Sheikh addamu asanga omubbi oyo ku Kaaba e Makka ng'ali mu kula n'asoma, n'alindako ayogereko naye. Naye yagenda okulaba nga omwami Qur'an aleka agiwa obudde bungi. Yali atagala mutaataganya ng'asoma, naye nalaba nga kigenda twala obudde bungi, n'amulumba, n'amuwa salaamu, n'agiddamu, n'amubuuza onzijukira. Tye kikyo nzijukirako, twakubba mu ddungu. Okola ki wano? Namugaa nabivaamu dda, nafuka hafizu. Namugaa saakugamba tokkirizanga emigwa gyonna okuggwawo. Bwe kaba nga kakyasigaddewo tokaata nako. Aga nti nabivaamu, bannange ettiimu yasasika, n'abalala ne babivaamu, abalala kati mbadde ndi muraaja. Naye baba bakyayogera, abantu ne bajja, Sheikhe tusanze okulaba, Sheikhe. Aga nti nga bwe baamubbira Sheikhe oyo baali bamumanyi naye nga tebamanyi feesi ye. Nga era ababba agamba bugayi nti bannange nziseeka bosa bali tebamubba. Aga nti bujo gwe Sheikhe waffe nti lwaki lyo twali tukubba tiwatugamba, gwe tusomako yirimu. Abatusooka abalongoofu tebakwesanga mikisa egyo bwakuba nti sereebu nti abeeko ne balinnyalinyako awo. Baamubba ne bamwogoloza ng'akimanyi singa mbaga nti zeseeka wamwe gundi tebaddeyo kukwata ku ssente ye, bal bamwana protection paka lwanamulako eddungu, naye yasirika. Nti oba kutugamba nti yeggwe twali tujja kuwa security kubanga mu ddungu mbamu ababbi abalala. Ffe bw'otuwona oyinza obutawona baddako maaso awo, twali tujja kukuma mpaka onoofuluma eddungu. Bo tebakolanga bwe batyo. Nga security yagiyina nti bannange nze Sheikhe gundi
seeka waffe temumubba yasirika. Kyenjagadde mu kisa nti tokkirizanga omuntu yenna akagwa kakyasigazzaawo ate nako okakutula. Bwabanga eswale yakyasobodde ogikwata tumwagazise ayongereko bwongezi. Naye sosi nayo netugimusuuza nayo nagiviirako ddala. Akagwa akadde kasigaddewo kwayinza biidhinillah okuyitira ave mu lunnya nako tukakutudde kati asigalidde ddala mu lunnya oba tomugasiza. Ekisembayo Imaam batugambako nti sadaka ne zaka ebeera nkya kwoyo atateekeddwa kifuna, naye kwoyo aba ateekeddwa kifuna oba tolidde bukyafu kituufu? olubeerera emmaali eyo etera kuva mu bantu ba miteeka ebiri. Waliyo abawa zakatul maal oba saddaaka nga beegendeza bizinesi zaabwe nga temuli mu bikyafu. Abo nabo gye bali nga beegendereza ne beerwanako, kubanga okuwa zaka ne saddaaka bikola emirimu egisuba mu gumu. Mu byo mulimu okutukuza emmaali, mu byo mulimu okuba nti emmaali yeyongera. Kati abamu abawa zaka nga balina ebikyafu bafuna kutukuza. Waliyo n'abawa zaka nga emmaali ntukuvu olredde ate ebe yaabwe neyeyongera. Kati siga nti buli afuna zaka aba afuna bikyafu. Waliyo abafuna olredde nga yo yennyini ntukuvu, lwakuba kizibu n'otegeera otya. Naye nga waliyo abagaba entukuvu, so si bonna nti bagaba nkyafu. Kati ba ambiya alayhim salam okuba ku safe side bo nga bagireka yonna tojja kwawula. Then zakatul maali ebiseera ebisinga tetera era kukola nnyo mirimu girya. Olisinga akwata $5,000,000 nga gazaka n'agakuwa ogenda osuubule. Emikisa gy'okuba nti mwaka gumu bizinensi nga yagwadda giba waggulu era omusanga alyawo kiki nti sente twakuwa sente okule nti bizinensi sinali sigitegedde negiyingirira nga sigibaze bulungi naye ngaate wali abasobola ogikozesa. Kati ebiseera ebisinga eba mu layini meka? Eva mu layini 2 okubanga waliyo gofunye omukisa n'ogifuna nga ntukuvu okuva ku eri yennyini agikuwa. Then wabawo okubanga gyeva wakyafu olredde eriko ebikolimo, bantu bakaaba. Mbawo ekyokulabirako osanga bavubuka nga baga nti akeedi eyo giraba twasomba bulooka naye wallahi omusajja ati yatugasa omugagga ati yatuwa sente zaffe ne tumukwasa Allah. Ebyo biba bikolimo. Abaana abaali bapoota tebafuna musaala, ebikolimo babiweereza. Bwe bituuka eri nti sente zammwe twasasuna ziwa Imaam ku muzikiti eri amanyi gye ziri, bijja babidaivatinga yakombako ebisibira biti waayo yali azaka noyo gye biraga y'omugagga nga niigina eri. Bijja ne babiweereza ne bijja ne bimutuukako tinze nawazaka. Eyo diversion yagiwa yagenda wani tigundi nange we nagifuna nenjiwa gundi paka yakombako ebisibira kombako ebisibira. Naye olw'okuba nti ono ye munaku talina kyakikolera, takosebwa, talina kyakosebwa kubanga olredde yastahaqa akakatibwako kubanga agirya. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.